What you have as good news, it may be bad news to your enemy. Sometimes you now you need to keep yourself with that news. Yarugamba nti gwe kyoyita amawulire amalungi ebiseera ebisinga olina okugeekuumira tolina gasaasanya kubanga oluusi mawulire mabi eri mulabe wo ebiseera ebisinga tuba n'ekintu ekisanyusa tuba n'obubaka oba n'ebintu bye tufunye nga mutufu eri ffe mawulire malungi owulira nga good news mawulire tegana kuwaza wabula oba oli awo nga mapya mu lunaku nga mawulire mapya eri ggwe naye ng'ate eri omulala munno ate ajja alaba makadde alaba nga tekikola kati so ebiseera ebisinga gwe ky'olaba nti nno kikusanyusizza oluusi kyekuumire kubanga ate omulala kisobola okubanga kyekimuyisa obubi yes oluusi n'atandika okubanga akunyigira n'atandika okukola obubi so ebiseera ebisinga gwe ky'olaba nga kyekirungi yes kyekuumire kuba oluusi kigasa ggwe Okay, my guys, again, what day? Second is voice Frank Sebata, life coach, motivational speaker, one of Fresh TV. Mutuana Mutuana na magazine. Ateno muna fe genuine estate. Ya take mu sente mukanyomero kano. Kula wangu funa kutaka ili abu chika. Ili kunundi lako ni ili kuzimbi lako. Ate basanga wa kuwakiso. Mango shade. Makubile koko 0 msambu. Tano mwenda mwenda. Tano tano emu bili mkaga. Webarinyo.